Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero nzize nammwe abakyala abaana abawala baleetedde eddagala ligenda obbayamba naddala ng'olina ekizibu ky'okuvaamu akawoowo akabi wansi oba ekiswa ekibi wansi mu bukyala bwo, ng'omanyi nti tuli mulwadde, tolina buzibu bwa kubeera nti ovaamu ebintu ebibi ebikutukakutuka, nti oba tolina buzibu bwa kandida naye ng'olina ekizibu ky'okubeera ng'owunya. Ekintu ekyo nno si kirungi. Ekintu ky'okuwunya eky'ovaamu akaswa akabi naddala nga weegasse n'omusajja, ekyo kibi nnyo nnyo nnyo, olina okukirwanyisa oleme kubeera nakyo. Ebiseera ebisinga buli w'obeera bw'otyo ng'ovaamu akaswa akatali kalungi naddala nga weegasse n'omusajja, omusajja abeera agenda kulekawo, abeera ajja kgenda anoonyeyo omukazi omulala, wadde omusajja nga si mwenzi naye tasobola kugumiikiriza kintu ekyo eky'okubeera nga buli we mwegatta ovaamu akawoowo akatali kalungi. Ekyo kiba kya bulabe. Kaakati nkuleetedde eddagala ligenda okuyamba ly'oteekeddwa okunywako naawe kennyini n'oba tolina kisu kibi kikuvaamu nga weegasse na musajja ng'ava mu bukyala bwo. Osobola okukozesa ku ddagala lino n'ogezaako ddinywa kuba si bbi. Ogusookera ddala gw'olaba mujaaja, omujaaja ogwo nagubalaga nakeeyo wansi, gwo nagubalaga nti osobola n'ogunaabakokko wansi, naye bino tugenda kubikozesa nga tubinywa bunywi, si byakunaaba. Kyenkusaba njagala ofune enniimu. Enniimu ezo bw'ozifuna zikolemu juyisi. Enniimu zikolemu juyisi bulungi nnyo obeere ng'onywako mpola mpola. Enniimu zikole zokka, kyenkusaba obeere ng'onywako. Enniimu ezo nnungi nnyo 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 mu kugoba ekiswa ekyo ekibeera mu mubiri. Lino eddagala ogenda kwejjanjaba nga ova munda, si byakunaaba bunaabi wansi, ogenda kubinywa bisobole okujjanjaba ng'ojjanjaba ng'ova munda. Ekyo ky'olina okumanya. Njagala akaswa ako kakuggweko obeere nga tokola ki, nga towunya. Si kirungi nnyo omukyala okubeera ng'ovaamu akaswa ako naddala nga weegasse n'omusajja. Kama kimalamu amaanyi, kikunafuya naawe kennyini okitegeera. Okusookera ddala njagala osooke wejjanjabe bulungi oba weekebeze bulungi, omanye nti tolina kabootongo, tolina kandida, kwega tolina infection ezo ezibasumbuwa kuba nazo zireeta ekizibu ky'okuwunya wansi. Ky'olina okumanya, kandida aleetera ddala ekizibu ekyo eky'okuwunya wansi. Kandida ekyo olina okukimanya. N'okuggyako n'ekirala, obuzimba, singa obeera olina obuzimba oba tubuyita obuzimba munda oba ebizimba munda, nakyo kikuleetera okukola ki, okuvaamu akaswa akatali kalungi mu bukyala bwo. Kati singa omanya nti oli bulungi, tolina buzibu obwo, naye ate ng'ovaamu olusu olwo, kati kirungi okozesa eddagala lino lyengezako okulaga. Nkugambye emicungwa osobola oginywa gyokka oba osobola ogigatta n'enniimu n'obikubamu juyisi bulungi. Oba olina bulenda, bisalesale mpola mpola, oggyemu ensigo oteekemu okube. Oba tolina bulenda, gikonekoone wansi bulungi nnyo, ogikamulire mu kikopo. Gikamulire mu kikopo, oggyemu juyisi oyo. Enniimu osobola obigatta n'emicungwa bibiri n'obikubira wamu. N'oba tobigasse, wuliriza bulungi, n'oba tobigasse omucungwa n'ogulya gwokka n'enniimu n'ogirya yokka, kijja kukukolera. Osobola obigatta wamu n'obikubamu juyisi n'oba ng'omunywa mpola mpola. Kwegamba mu kifo ky'okunywa amazzi, mu kifo ky'okunywa soda, n'oba nga weemanyiizizza nnyo okunywa emicungwa egyo wamu n'enniimu nga by'okolamu juyisi. Toteekamu sukaali, binywerewo, toteekamu sukaali. Ogenda kutta bulungi nnyo obuwuka obwo obukuviirako okuwunya ekiswa kye kitali kirungi naddala nga weegasse n'omwami wo. Emicungwa egyo mirungi nnyo. Kati ekintu ekirala, waliwo eddagala lye bayita ekibwankulata. Ekibwankulata oba okimanyi? Kati ekibwankulata ekyo njagala okigatte ne mubiri wamu, ogattemu n'omujaaji ogwo, bigatte wamu. Osobola okubiyenga buyenzi n'obinywako mpola mpola, oba osobola obifumbira wamu. Ekibwankulata, mubiri wamu
n'omujaaja bifumbire wamu obeere ng'onywako mpola mpola. Bigenda kuyamba okujjanjaba ekizibu ekyo ekyokuwunya naddala wansi mu bukyala. Njagadde ojjanjabe ng'otandikira munda, kuba omuntu osobola okuba n'akaswako nga kaviira ddala munda, nga n'olwekyo ng'oteekeddwa okajjanjaba ng'ova munda. Bwe kityo bwe kiri ekibwankulata ne mubiri oba mubiru wamu n'omujaaja osobola obbiyenga obuyenzi n'onywako olunaku, n'onywako akagiraasi oba n'onywako akatundu k'ekikopo olunaku nnywa ekitundu ky'ekikopo. Ako ekibwankulata, mubiri wamu n'omujaaja. Nkugambye osobola obbifumba bulungi nnyo. Ebyo bifumba byokka, togattamu micungwa, togattamu nniimu. Bifumbe byokka obinywe byokka. Olunaku nywako akatundu k'ekikopo. Ndowooza kiwulidde bulungi nnyo. Emicungwa jjo gikozese nga bw'osobodde, emicungwa n'enniimu ejjo beera ng'ogirya buli kaseera, oba beera ng'ogikolamu juyisi obeere ng'omunywa. Ogenda kuyambibwa bulungi nnyo ng'omukyala avaamu akasu akatali kalungi. Okitegeera ndowooza. Ekintu ekirala ku nsonga ey'okuvaamu akasu akatali kalungi, kyenkusaba gwe wenna omukyala, mulekeraawo okunaaba sabbuuni munaaba wansi. Kyenkusaba sabbuuni oyo gw'olaba buli w'omunaaba wansi, naddala ono sabbuuni ayoza oyo owobuwoowo, sabbuuni oyo yenna obuzibu bw'alina, omukyala yatondebwa ng'alina obuwuka wansi eyo, ng'obuwuka obwo bulwanyisa endwadde eziyinza okukulumba, bulwanyisa buli kintu kyonna ekiyinza okukulumba wansi mu bukyala bwo. Naye buli w'onaaba ne sabbuuni oyo, obuwuka obwo atta obuwuka obw'omugaso obulina okuyamba mu nsonga y'okulwanyisa ebintu kati ng'ebyo ng'okubeera ng'ovaamu ekiso ekitali kirungi wansi nga weegase n'omusajja. Ebiseera ebisinga obuwuka obulwanyisa ekyo obutafuna kiso ekyo, w'onaaba ne sabbuuni obeera obutta. Okitegeera, obeera obutta buli lw'onaaba ne sabbuuni. N'olwekyo olina okunaaba amazzi meereere nga temuli sabbuuni oba oyagala okwekuuma nga tulina kawoowo ako akatali kalungi. Ekintu ekirala, mulina okwekuuma nga muli bayonjo. Ekyo nakibagambako. Olina okunaaba buli kaseera, ate naaba n'amazzi ng'amazzi meereere nga tekuli sabbuuni. Kwegamba weekuume ng'oli muyonjo gwe wenna omwana omuwala, ogenda kuwona ekizibu ekyo eky'okuvaamu akasu akabi. Akasu ako bannange kaswaza. Simanyi oba mukimanyi abakyala? Kaswaza nnyo. Olaba kaswaza ffe abasajja, ogenda n'owulira nga kikususeeko ng'omukyala avaamu akasu akatali kalungi wansi, n'owulira nga wenna onafuye. Ebiseera ebisinga singa weekuuma ng'okola ebyo bye nkugambye, eddagala likozese bulungi nga bwe nkugambye, ogenda kutereera bulungi nnyo. N'ekirala, weekuume nga oli muyonjo, tonaabisa sabbuuni, ogenda kutereera. Olulala nja kuba mbabuulira emmere gy'olina okwewala naddala ng'ogenda kusinkana omwami wo nga mugenda mu nsonga ey'ekikulu. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti gyegatteko, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.